bei y'ebintu erinnya buli lukya naddala ebyo ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo. Mu kiseera kino sabbuuni ne butto tebikyagulikako, nga kuno kwogasa n'ebintu ebigenze byeyongera okuli butto, sukaali, ebijanjalo n'ebirala, kyokka nga bino bebisinga okukozesebwa mu masomero era embeera eno etandise okunyigiriza naddala abo abagaddukanya. Mu district y'e Mukono bagamba nti mu kaseera kano ng'ebbeeyi y'ebintu yeeyongera okwekanama, embeera ebayinze kubanga ebintu bya buseere, kyokka nga baamala dda okugereka ebisale by'amasomero era ng'okusinziira ku Reverend Chrysostom Ssempabuka, ono nga ye mukulu w'essomero lya Elasto Andora, agamba nti engeri gye baamala dda okusasuza abazadde ebisale by'essomero tebamanyi kyakukola okubeezaawo abayizi ng'ebbeeyi y'ebintu yeeyongera bweyongezi ku linnya. Nga omwaka guno gutandika etukosezza nnyo naddala ffe ng'abakulu b'amasomero, kubanga twali twategeeza dda abazadde emiwendo gye balina okusasula nga tusinziira ku bbeeyi y'ebintu eyaliwo. Naye twagenda okwesanga nti ebintu buli kaseera birinnya, ate ne tulowooza nti kyali kya kaseera katono olw'okuba nti waliwo okwesiba kwa kuyingira kwa mafuta n'ebintu ebirala ku boda ya Uganda ne Kenya. Abakulu ne batumatiza nti bajja kukikolako mangu, naye twesanga nti tebakikozeeko mu budde, ate nga tetukyasobola kubira bazadde baffe masimu kwongeza bisale. Olw'embeera twali twakola dda budget ng'amasomero gagenda okutandika, ate mujjukire nti twali twakava mu lockdown. Budget gye twakola ng'era eyina engeri gyefunziddwa okusobola okuddukanya masomero obulungi. Naye ekyamazima emiwendo gy'ebintu kaakati gyeyongedde era kiyongedde okutunyiga mu ngeri emu oba endala. Naye twebaza Katonda nti weewaawo embeera eziguwadde ekyatunyigiriza Mukama akyatubedde. Bano bagamba singa ebbeeyi y'ebintu tekendeera, kyandibawaliriza okwongeza ku nsimbi oba ebisale by'essomero olusoma oluddako, wabula ng'era mu kaseera kano amasomero gali mu kunyigirizibwa okulaba nga bamalako olusoma luno, ng'eno y'embeera yonna eri mu ggwanga yonna ekiyinza n'okubawaliriza okwewola ssente mu bbanka basobole okubeezaawo abayizi. Buli kintu kyonna kyalinnya, kati ebintu ebigulwa mu maduuka ne mu butale kazibere n'owenyaanya naye ayongeza okusinziira ku mbeera eri mu ggwanga. Ate n'abakozi nabo bennyini nnyini olw'okubanga bagula mu butale, abantu abalala bonna mu ggwanga bwe bagula, kakati naye akugamba njalo nyongeze kasente. Nga ekyamazima embeera tetubeeredde nnungi, transport costs zeeyongera kubanga abasomesa abamu abatasula ku masomero, olina okwongeza transport, emmere yennyini erinnye, ebintu ebimu tebikyagulika. N'olwekyo twagala okusaba gavumenti waba nga waliwo engeri gy'etuyamba gyeyinza okutuyamba ekyamazima bakakkanye miwendo gy'ebintu. Yo mubaka wa paalamenti okuva mu maserengeta ga Mukono, Fred Kayondo, bw'abadde ayogerako eri abayizi ab'ekyetume mu disitulikiti y'e Neye Mukono, abasabye obutanyuma masomero mwe basomera kubanga naye yasomera mu ssomero lya kanisa ya Uganda ku kyalo kye kimu, kyokka nga kati ye mubaka wa paalamenti akiikirira ekitundu kino. Kyaliwo kuddamu kujeja na tunyoomoola na kutuyisaamu maaso izekyo ekikwana kijjawo. Ku mukolo guno essomero lino erya Elasto Andora lisobodde n'okulayirizaako abakulembeze b'abayizi wakati mu kubakubiriza okukuuma empisa. Mark Jackson Kasule ne kale webale nyoma na